nzeeweswamanel mwebalenyo okuba nga mutugoberera tusinzira kuuganda alife stlenaa tusako to bnamtusadek banae bafirdwako musaabodaboda oku undems kale weandkde kokus musabododaakubidwa amasasi nomukyala wali kubyansi clinik emasaka kuegin st ajukira mubude adde bwakawungaezingezi abasbazibaddenga muwenda ezawungzwabodbdabaddeavuga omukyaamdag aglakubidwaamasasi ngakubwa omusajja owa rd okusinzira kukatambi akali mukusasna kutu iugatta bantu gonaaddakandagaa yegulira nayengakubalawo

na kubwa amasasi abapo apa maji ba mukute nene ba ah na kafira mna ibwatu so ne banga basanyo ah na bako bakabweza wa Uganda ngabaga manti yarabye ah, uh, ine kanyina yarabye akatambya kwa kasa sana ako wa LDU akubye omuvuzi wa boda amasasi ah, uh, mutufu wa bako bakabweza wa na Uganda atugamenta iso footage of LDU shooting a boda guy and a pregnant woman in massacre ate era nzizengoberera midia ezenjawulo ne intaneti naye mukkirize nti uganda yakyuka nnyo teukyali baganda nwealbant balibita ogendereze no abantu nadala abo bemuwangala nabo erigeza tugambye nti temuyomba yo nabantu bwolabe omuntu gwobera naye ayomba o oba eyagaliza owoba omwagala o eate

bweobulamu bwe bugagga nze waliwo byendaba nga mu bituufu byetaaga okwogerwako naye asirize teyajjusa mu nsi eno mulimu ab'omululu tubaleke balye wande aa a gentegeddeko aobaka omubn ven tuwangana nabantu abenjawulo bangi kyenooze mubaka bwakenza agambe nti abali benkwe bava mufe munda muntu akuberakmunno yakulyamu olukwe ekyobrmbnba oinmuynik ule okusigaa omukwana ogwo tise mwesonywe okola ebiralamkrza iunk obulamu ngaamukanira ebibwaga

That is the nti ewefiira naye bobadolabirira abade bakukiririzaamu abadde bala ku sente zo bebasinga okulumwa nokkaaba munegwe nga wefiiridde webitonwebiribyensisibyao kale zezensonga obakabwdikazo kase mutte bulungi nyo abagambe sitetwemazamu nzewasowaeanel webaliny ubanga mutukobere